Nza Katonda akola ebikulu n'eby'amaanyi mu linnya erya Kristo Yesu mwensabidde nga neebaza. Amiina. Biri mu buliwo. Haleluya. Neebaza Mukama olw'ekyo. Tuli mu kigambo eky'okuwaayo ssaddaaka ey'okusinza. Omwaka guno gwa kusinza Mukama. Twebaza Mukama olw'ekigambo ekyo kye yatuwa mu butuufu. Tuli mu kyawandiikibwa kiri mu Kubikkulirwa nnya okutandikirawo tusomeko awo. Oluvannyuma lw'ebyo ne ndaba, era laba oluggi olugguddwawo mu ggulu, n'eddoboozi lye nasooka okuwulira ng'ery'akagombe, nga lyogera nange ng'ayogera nti, Linnya okutuuka wano, nange nnaakulaga ebigwanira okubeerawo oluvannyuma lw'ebyo. Amangu ago nali mu mwoyo, era laba entebe ey'obwakabaka yali ng'eteekeddwawo mu ggulu, era nga waliwo eyali atudde ku ntebe. Naye eyali atudde yali afaanana ng'ejjinja erya yasepi n'erya sadiyo okulabika, era nga waliwo ne musogo okwetooloola okwetooloola entebe, eyali afaanana nga zumaliidi okulabika. Haleluya! Olunyiriri luno nze lundaga nti Ekyamazima waliyo oluggi olugguddwa eri ffe abaana ba Katonda abasinza Katonda. Haleluya! Waliwo omulyango ogutulindiridde, era waliyo ebirungi eyo mu ggulu gye tulaga. Naye tugenda tutuukayo tutya? Ebimu ku bitutuusaayo kwe kusinza Katonda. Bwe tusinza Katonda, mu ggulu waliyo oluggi olugguddwa olulindiridde ffe abaana ba Katonda okuyingiramu. Abatali baana ba Katonda tebajja kululaba kuba tebagenda kutuuka mu ggulu. Abatasinza Katonda abatamutegeera abo tebajja kutuuka kulaba ku luggi olwo kuyingira kulaba ebikulu n'ebyewuunyo kubanga tebasaanidde. Buli lwe tusinza tuba tusukkulumya Katonda ku bintu byonna ebiri mu nsi eno. Mu butuufu bingi ebitwetoolodde bye tugwanidde okusinza naye Katonda waffe yasaanidde okusukkulumizibwa. Abooluganda, Katonda ayagala tumusinze kubanga ye tasobola kwesinza, kyeyava ateekawo nze naawe tumuyimuse tumusinze. Tusomeko mu Isaaya 43:21. Isaaya 43:21. Abantu be nneebumbira nzekka boolesenga ettendo lyange. Haleluya! Katonda yatwebumbira twerosenga ettendo gy'ali. Haleluya! Kati owooluganda, nze naawe twabumbibwa mu kifaananyi tumugulumize. Eyo nsonga nkulu kubanga agambye nti abantu be nneebumbira nze nzekka boolesenga ettendo lyange. Aleluya! Kati owooluganda, buvunaanyizibwa bunene okugulumizanga erinnya lya Katonda kubanga ye mwene yakubumba osobole okumuyimusanga. Aleluya! Kati bwe tuba tusinza Katonda tulina kubanga tusaanidde. Bw'oba tosaanidde tojja kulaba luggi lugguddwa mu ggulu, kubanga era tojja kuyingira mu ggulu nga tosaanidde kuyingira mu bwakabaka bwa Katonda. Aleluya! Tulina okuggyawo byonna ebitulemesa okusinza Katonda, ebiziyiza okusinza kwaffe okutuuka eri Katonda, tulina okubiggya mu bulamu bwaffe. Owooluganda, ennaku tesinza Katonda. Omuntu ali mu nnaku, ng'olina ebikwetoledde owulira wenna omutima gwo gunyiikadde, tosobola kusinza Katonda kubanga ennaku ereeta okuggwaamu essuubi, ng'olaba Katonda tasobola, ng'olaba tosobola nasinza Katonda ng'ennaku etudde mu ggwe. Onaatandika otya omugamba nti oli mulungi, oli munene, naye ate ng'olina ennaku munda mu ggwe? Halleluya! Kati abooluganda, bwe tuba tusinza Katonda tuggyewo ebimuziyiza. Obusungu tebusinza Katonda kubanga mbala ya sitaani. Ojjudde obusungu obukaawu kati tosobola kusinza Katonda nakka kubanga tosaanidde. Haleluya! Bwe tuba ab'okusinza Katonda tusooke tuggyewo ebyo ebitulemesa. Obutasonyiwa bukusembeza wala ne Katonda. Kubanga Katonda gwe twakkiriza kwagala. Abooluganda, Katonda waffe embala yaffe embala ye yakwagala. Kati bw'oba olina obutasonyiwa mu ggwe, ng'olina bw'onyiigidde, tosobola musinza nakka, kubanga ye kwe kwagala. Kati okwagala bwe kuba kutudde mu ggwe, kitegeeza ojja kusinza Katonda akke. Naye bw'oba ng'olina gw'okyawa, olina obutasonyiwa mu ggwe, tosobola sinza Katonda. Halleluya. Abooluganda, okutya n'okweraliikirira ebyo bya Sitaani. Kitegeeza olabye Katonda tasobola. Kati waba tasobola, ng'olaba tasobola, okyalina okutya mu ggwe, okyeraliikirira, olina ebikweraliikiriza, Katonda tosobola musinza nakka. Kati tuggyewo munda yaffe ebyo byonna byonna, tuteeke